Eggwanga lya Rwanda lisabye bannansi baalyo okwebuulirira ku byaliwo mu kittabantu ekya 1994 balabe nga bongera okukolerera obumu okwegatta n'okuzimba ensi yaabwe. Bino Commissioner wa Rwanda mu Uganda, His Excellency Joseph Rutabana, abyogeredde mu lukiiko lwa bannamawulire ku kitebe kyabwe nga beetegekera okujjukira bwe giweze emyaka 3 bukyanga kittabantu kino kibeerawo ku ggwanga ly'abatuusi. A generational cycle since the genocide was put to an end. And it is an opportune time for a court to reflect on the transformational journey that Rwanda has undergone. Emikolo gino egy'okutandika ku ssande nga 7 April gya kumala ennaku 10 nga wano mu Uganda gya kubeera ku mwalo gw'eggolo mu mpigi ng'ennaku z'omwezi 2 era ng'eno yewaziikibwa emirambo egy'abatuusi abasoba mu 10 abaagobanga ku myalo 3 okuli ggolo, lambo ne kasensero. Commissioner Rutabana alambuludde amakulu mu kujjukira ekittabantu n'asaba bannansi okwefumiitiriza ku kyaliwo. For the commemoration will be remember, unite, renew, reminding our people, reminding our friends that unity of our people is paramount.